Joan, obufumbo abalala bwe banoonyeza ebbanga gwe obufunye mu lunaku lumu. Akugambye atya? Nakomye mbu akuninda bufumbo. Mm-hmm. Mbeera yatereka n'ebbaluwa akwenda kuntoola ewaka mu butongole. Tomumanyi takumanyi, gwe mulundi ogusoose okukulaba. Wamulabye dde? Yido. Aha, nyumiza, nyumiza. Nakoba mbu akuninda bufumbo. Mm-hmm. Mbu era n'ebbaluwa yagitegeka mbu yabeera mbunanga nga nze timubona. Ido n'okunfukirira mbu leero n'okunko onfuke mukazi we. Nyamukobe nti tonsibuwalira ku nze n'okwira eka. Nyumiza. Tinzaawo ebikomo. Otumye ku ssaawa 2, okomyewo ku ssaawa 5 kitundu. Nange. Kwegamba obufumbo abalala bwe banoonyeza emyaka. Ng'obufunye mu lunaku lumu. Akola mulimu ki? Mbo muzimbi. Muki? Muzimbi. Yategeka ebbaluwa nga tamaze na kwebuuzaako, ebbaluwa n'aba nga amaze ogiwandiika. Bwekyakapiira kalimu ngalo dange. Agambye atya? Bwakapiira kalimu ngalo dange nze nsalawo. N'okusalawo kola ki? Oba mwikiriza. Kati gwe osalawo ki? Naye ate si gwe mulundi ogusoose nga nkutuma, olwo tuyambye okomawo mu ssaawa 2. Aha. Aha. Joanita, Joanita Kawalya. Ana omwana mu mugambo ekituufu ekiri mu bufumbo, yalooza waliyo mmere kulya. Aha.